mweyambulira mu baana basajja mmwe kituufu muli mu baana abandi mubambaza ebisiraani nga bakyali bato bakula ne babonaabona ensi ne bazunga kubanga omutaddemu sitaani wo okoledde mu mukisa gwe omwana n'akula ng'abonaabona nga ne muzadde we tamanyi kikibonyaabonya mwana abakazi tuli eno tunoonya basajja betuwaako bo banoonya bwana buto bwe bakwata kati batunenyaako ki obisiza omumwa ngukoledde basajja kankakola osanga banaava ku baana abato muzimu guyitiridde buli mwana gwowulira kati kutikitoko nalabye gwe bakwata simanyi oli yamukwata alina emyaka 8 simanyi namukwatira mu kimotoka oyo omusajja akwata omwana oyo omusajja mubi nnyo etagana kusalako obusolo ne babusuula wali awo weŋŋambira basajja mwaba mutya kikye mwaba kati ffe tuli wano ddaba sooka olirawe no wali kubika oyinza okugaana okubuguma ekibakwasa abaana kiki ekibakwasa abaana nga ffe tuli wano tunoonya naye basajja mmwe ekyokwata abaana abo munsaba busabinze onoonya abakukwata tebakulaba ate abasajja bali ku baana buto bakwata bali ku baana akazi bali eno banoonya basajja kiki mulaza ffe tetulina mbuzi munoonyaako mbuzi ku baana embuzi naffe tuzina tuzikola wali eziri atufiisho kituufu nyabo kituufu kituufu oba ogamba eyo kale Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola Art for Charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Ku Life kwe tuli amanya bampita Rima Sam oba Metani Bongo wasuzo otya gwe mwana Katonda ali atulaba wasibye otya Katonda akwagadde atya kumya kyawe bale ku commentingako biwachinga we bale ku subscribinga na bisharinga biki chikolera ddala amakulu ebbere wewe etali aki ebbere njagala abasajja bakwata abaana balirabe buli we bisharinga no bikomentingako bituukira ddala eyo gye twagala bituuke weewaawo amanya bampita Rima Sam oba Metani Bongo La Bongo Charity Foundation yentuma wano tuli mu kaseera ka village basket kyonna ky'olina ky'otakozesa olina ngatto suuka bulangiti kyonna ky'olina nga kisobola okuyambako obulamu bwa munno okugenda mu maaso so kitusindikira ku 0700 346827 ku 0700 346827 La Bongo Charity Foundation tutuuka wangi bannaffe gye bali abeetaaga ebintu ebyo bangi tebalina ngatto basula bubi tebeebikka balira ku ndagala tebalina mwe bafumbira so nga gwe sepiti gy'olabanga etakyakola mu njuuyo bo esobola okubayambira ddala okutambuza obulamu omuzimu gw'okwokya ebintu fye tusubira nti bikyali bya mugaso tugumenya kubanga ate ne bannaffe abazungu ababituwa singa baali babyokya bookya singa ebbanga lyonna bamaze nga babituwa tebatukoze bulungi bwe batukoze weewaawo amanya nze Sweet Nazifa ku TikTok lyenkozesa ag'ekika sijja gabawo lwaki Nazifa lye lyange Sweet nti ndi muwomu nyo gwetondaba akasigo kakoze ndi muwomu gwetondaba kati bodi ya lipstick osiga wano ng'okasiga ne kasigo akati tondabye tofulubya nnyo okunetegeeza n'olaba akasiga ako awo weŋŋambira basajja mwaba mutya kikye mwaba kati ffe tuli wano ddaba sooka olirawe no wali kubika oyinza okugaana okubuguma
ekibakwasa abaana oyinza n'okuzirika kiki ekibakwasa abaana nga ffe tuli wano tunoonya naye bannaye basajja mmwe ekyokwata abaana abo munsaba busabinze onoonya abakukwata tebakulaba ate abasajja bali kukwana buto bakwata bali ku baana abakazi bali eno banoonya basajja toyina omusajja switi naziifa abasajja baabula kyokka bakwata baana bato nga gye balya buto nno abo abasajja boolaba bazibu mwe munoonya abasajja babaagala baabula bali ku buto bakwata kikyamu kivaawa abasajja baba balimuki abakazi tuli eno tunoonya basajja betuwaako bo banoonya bwana buto bebakwata kati batunenyaako ki kubaako omumwa ngukoledde basajja kankakola osanga banaava ku baana abato bafa kina abaana abato nga ffe tuli wano balowooza tugenda ziteekawa tuzikolera ki zino zibatulekera sigenda kuwemula wabula gweokitegedde kabagezi bokka naziifa bannange switi naziifa nyina obusungu tayinza kuba n'ekintu kyange nga kinnemeredde noonya kirya balya buto petagakoleraki si muzimu ogwo omuzimu omubi ngukolomera gubave mu basajja mwe mujje mutulye mujje mutusabeko muve mu baana omuzimu guyitiridde buli mwana gwowulira kati kutikitoko nalabye gwe bakwata simanyi yamukwata alina emyaka 8 simanyi namukwatira mu kimotoka oyo omusajja akwata omwana oyo omusajja mubi nnyo etagana kusalako busolo ne babusuula wali munansonyi wankyogedde ekyo kinsibattuse mu nsonyi we naye yetaga kusalako bakiyita batya ekonkome anti lwe luyimba ennaku zino olutambula lwa kisododo kati eri ekonkome eryo lyetaga kusalako eryo eritataliza n'obwana obuto abasajja kati omwana omuto awoomawa kugiba mizimu myoyo mibi Lucifer mbutuufu Katonda kati nazifa wakyama walwaki abasajja bakubuza abasajja wakyama sina wannakyama wabula mbu balaba nkuzeekuzeemu baagala buto naye okuzootya kati nze nange neebuuza wawe nakyama wona amasisikiriza towulira nga wooli owulyanga omutima gama nze sinawulira naye kati olaba towulidde kitegeeza bwe bityo bwe mutyo era kati kukaana baawulira nga kitiibwa omukazi buli kikazi kyonna kibeera kya musajja pusi ebeera ya mmese ebeera ya pusi okitegedde pusi newaneegajja etya emmese pusi erina ogirya tolwaki mba temutulya olwokuba munaye kya kyempulira naye ekikujja okuba nti oli mukyala wa kitiibwa naye era tekinjijjako kubanga nyina okuliibwa olwaki mba siriibwa nyina okuliibwa mulekerawo okukwata obwana obuto mutusabe tubawe womunalaba nga bibatabuseeko ebyo mugende abakazi babitunda mugende mugule okusinga omukwata abaana baffe banaeze ndi mukazi muzadde nyina babiri nyina ne babiri bonna balongo babiri bawala kikyotegeeze sokuba ne babiri nyina abalongo emirundi eja nyina babiri nekato emirundi ebiri nenzizaako abalala babiri Katonda nga akwagadde ndi mukazi wa mukisa waita bakazi ab'olulyo ndi walulyo ate ndi wa mukisa tonda ne wentunulamu okwemuulamu ndabye abasajja tebakulaba abasajja bandaba naye bantya anti balaba oba nti nno tebansobola omanyi nabo banafu sajja b'ennaku zino banafu tebamanyi kukola kati balaba nga nze balalira ddala bagenda kwetikka ndiboota muswadde si byakuneetikka nda tuli munene mbagamba ndi munene ani ayogera abantu babiri baba beeyisaako baba baagala naye nga beeyisaako naye lwakuba muno wakutya lwambako wayinza ekirabo njagala ava mu kweyisaako omwanguyiza sajja baakati obalaba tebalina mulamu abamu byenzi nnyo kati webyava mu bwenzi n'okutegeera nikugendera omwo kyovola abakwata n'abaana bayenda ku bakazi ku mukulu ku muto kati baze mu baana ndowooza kati ente ze zisigadde nazo nawulira nti bazikwata dda n'embuzi bateekawo obutebe ne bakwata ente n'embuzi bazikwata dda eyeeyo mu kyalo kyaffe waliwo omusajja yakwata embuzi ne bamusanga ng'ataddemu ali mu kugisododa
Tolaba onyiize naye kakituufu abasajja bwe mutyo kale si mwenna naye abamu sigambe nti nno nawe monangabe abasajja kale wanawe oli musajja ate oli mukazi nze sinza okunkola obubi ku ngeri gy'olabika madde kuŋŋa nti abasajja babuze onoonya omusajja tomulabako ku ngeri nze nsanga abasajja baagala sente zange basaba sente bamanyi bafunye muloodi mugagga lwaki bakuyita mugagga okunyirira kuno nanti kubabuzaabuza abasajja benfuna miyaayu misege kati nnakoyo abasajja naye kati oba naguddeko mulaavu ndi mulaavu nno nyina gwe neegomba naye ye sijja mukugamba nyina gwe neegomba ndiisaako liiso namugamba naye siyentanzirangamu kati nze nindeeto ati mutukwana nankamba kwane mwe munaamanya kye mulimba wamutandika otya nkimugamba nkwagala njagala ompeeko kati ate bati batusaba bakwata baana kati fe katubasabe bagaane buganyi tumanye nti nno muze gyabwe mibi balya buto sibbula wabula ate omulijja nga sikyayagala temutawaana kujja nja kwekuba kati njagala musajja tinoonya musajja talina mukyala neeyuna ndi wano siina gamba ndi wano siina taabu ensi nkubye bulira nze naŋŋooze tujja kukola mpola kyekyo kyennyini okitegeera oli serebu oh my gosh you know do you know me oli serebu baserebu babana bavuko bwegatyo oleka tonninyisa ddala abayimbi abalogo bakuno ne bandoga manyi nabo tebatudde bayinza owulira ku kaloboozi ne bagamba naye ate big mamona ate akaloboozi ako temundoga kuba naye ndi mulogo nja baloga temutawaana kuloga nja kubaloga nese kuloga yenna simanyi kyemulimpa era temuwulira kaloboozi kanika bwe kati akeggono ne mugaa katumuloge nga bukyali mukakane musade pressure ndoga jangu mpola ndi muliro tata w'abaana yalagawa bali abaana nendozera yakunyiiza ebya tata w'abaana badde saga tugendeyo nnyo n'osiga ng'okyanoonya musajja tasiba busimbi tata w'abaana akasolo kafa ebintu tebikyakola munnange endiga neemutomera kyovula bankaaba goloza singa abadde nga endiga tiyatomera singa siri musanyufu kati noonya replacement anasobola okunkabala nange ninkimuwulira yokubidde omulanga ulululu munyambe mama yenna naye sijja kunoonya munkwaneko sigenda kunoonya musajja munkwane muyiga okunkwana ate omunayiga okunkwana temuddamu kukwata bwana buto abakazi bali eyo banoonya basajja mwe muli eno muli bize mwe mwagala kulya buto kusiba kubattuga karabba mwagala kulya kiki mugalaza fata tulina mbuzi munoonyako mbuzi ku baana embuzi naffe tuzina tuzikola wali eziri atufisho kituufu nyabo kituufu kituufu oba ogamba eyo gyokala yenge kaba bwetyo ngesinga neyo ligoyanira omwana omuto kifyoko nono omwana gamba mukazi wo zaakwe embuzi ziddako mwana gwe fe tuli bakazi nze ndisenga noonyako ku kitebe kyange ndisenga bannange ate nga anjagala noonyeeko kale ndisenga nongosa amaka wetongamba nti nze nga sigayina toyina maka ate olongosa amaka lwakuba munaye kale nninza okuba nga nyina omusajja naye nga nze kikutegedde se
Sebo nyabo mwana wa katonda wenna ali eyo eno yera Bongo Charity Foundation tukola art for charity nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi okutonaatona ebisenge ne art nga jjayo endabika y'ekifo tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Kakati tata waba omusajja mwina naye yafe ebigere endiga ya mutomera kwe kufa ebigere bagala kuyendera mu bufumbo mate kati waba takyampa kisododo mba nkyamwagaza kitata w'abaana obeera naye waka nkyali muto namuddukako nadde wange buli omu asula wuwe ng'olwaki mbeera n'omusajja atalina musododo nsula na mukazi munnange kati amako kalongoosi kyangu gaagaana oyaa kufera bantu tegaagana nze siri mufere nti nfera maka ogambye otereeza amaka ate ago gakulema okutereeza ate naagatereeza ng'omusajja ensigo emu yavaamu tosobola gikanika ate nze katonda baagijjamu wamma naye siri mufere kati ako mumpe emirimu mbajjanjabeko ndi jjajja okola lwaki obadde okola bwekyo ndaba abantu basamize bakola bwe batyo ndi mukazi musamize nze nina binene oba okola kisokoleke oba okola kyebyo jjajja yaba aliko nga ŋŋamba wendi naalongo wendi mukwano gwe guma kati waali kati ndabira ddala waliyo abafagama ekikazi ekyo bannange munsonyiwe munnaye nange saayagala bwentyo kibaluma kati bafa ekyokuba nti nno ngambye ndi jjajja ye ate mugeze mumpita omufere mujja kumbuulira nangaye mujje mpola kuba sisaaga kyajja tosobola kwefunira musajja kizu kyolina kyebantiira ekyo omusajja najja nomuga bannaye nze omanyi nti ndi kyajja adda naalongo nandikwagadde naye kati weebuze kati oba musajja nnabaki oba ogenda kulya bajjajja oba ogenda kulya kyange oba ogenda ku ateza okuba oli mu kikolwa kya mukwano bajjajja ne balinnyo kyekibantiira naye bannange abasajja nga tosobole kubanga obeera ne jjajja totawana kwewandiisa njagala muntu asobola omuntu nga jjajja kuba kyekikyansigazza ku lujja jjajja ekyokubeera jjajja w'abaana kyekinfuukidde okubeera nga nkyanoonya kati lwaki bajjajja babatya simanyi mundabanga mu butuufu sisikiriza ate osikiriza ndaba omukono laba bannaye sooka olabe bannaye ono boda juice omulaba okwatako sipyonjo oba olinga yebase ku mufaliso okitegeera nyigako oba oti kati nowulire saagala kunyigako nyigako kijja kunyigako olaika kati oli bulungi kati gwavudde dda mu mbeera omanyi sireka musajja kyekimu sikuwemula naye mazima kati kyekigana okunkwatako bwoti ndi mukyafu gwefumitako obufumisi bwoti fumitako obufumisi engalo zange owulira boda juice oli mutiitiiza waba oli obalya batya olabika osooka nakwebika ku maaso ng'ogenda kulya totunulayo naye ng'ensonga enkulu eri nti mulekerawo tukwatira abaana ndi mukambwe nnyo nja kubasalako obuntu obwo bwe muleega obwo mutuufu musajja gwe yakutte omwana oyo mwe bakwasiba abaana gwe kisajja gwe mugumu ogwo nonsonyiwa okuvuma kuba totegeera tolina kukwata mwana muto noonya abakazi abakulu waliyo n'ababa batoototo mu myaka 18 osobolawo okulya okitegeera ekintu ekyo nono odda ku mwana wa myaka 8 mweyambulira mu baana basajja mmwe kituufu
muli mu baana abandi mubambaza ebisiraani nga bakyali bato mbakula ne babonaabona ensi ne bazunga kubanga omutaddemu sitaani wo okoledde mu mukisa gwe omwana n'akula ng'abonaabona nga ne muzadde we tamanyi kikibonyaabonya mwana mulekerawo kweyambulira mu baana baffe ebisiraani byammwe mugende mubyeyambulire mu nsolo nazo zisobola okukokoola bakwata ensolo ate bulijjo bazikwata nti bagala kweyambulira akwate omukira aguyingize mu nsolo kuba ensolo erina ebintu byanoonya anti yasobola ogirya ate eneemuloopawa wagikwata n'agigalira mu nnyumba n'agirya n'omanya nti yagiridde babiteeke mu biguni naye nze mbabuli abasajja bo balaba abo abagaga balina ssente beeyambulira mu bantu ate bakolera nnyo mu mikisa gy'abantu nze kati kambagireyo ekyama bigendererwa ebibaleetera okwagala abaana abato okwebakabaka ku buli mukazi okwebakanga ku mukazi omulundi gumu n'ataddeyo baba beeyambulira mu bakazi kati ate wamala okweyambuliramu ng'atwala emikisa gyakwamaza ekisiraani kyo nga aba akolera mu ggwe kati kwe kulaba omwana n'akula nekifuka ekyanayana nekifuka ekintu kibonaabona naye nga waliyo omuntu omu atudde atalekawo embeera eyo aseera akolere mu mukisa gwe seza bano abantu abakwata obwana obutabe bakabaka ku bakazi tawumula ono baba balina amagini n'amayembe ebintu ebibakolera ssente kambaanike mwe muli maakye mulimpa mususse temujja kwe tweyambuliranga mufe abakazi olw'okuba mwagala okugagawala muzingiriiti mmwe basiiga amagini babambaza amagini akwata eddagala naliteeka ku kitundu kye ky'ekisododo nakiyingizaamu ng'alaamirizaamu n'akwambaza ekyambalo ekyo kati biri ebigini we bijja bisangayo eddagala birondoola eryo kati ye gy'okoma okubonaabona eno nga ye afuna ssente kitegeeza abaalinga bano bakanywa omusayi nga takuse naye nga wooli okola ki otambula kyova agamba nti oli gundi mulamba ogutambula kuba oba wawongebwayo oba owongeddwa ng'olinga ki saddaaka kati yensonga olwaki oli avalima mwagenda ofuna akaana akatolwete nga kalimbeerera akakozese akeyambuliremu ebizibu bye abiterekemu ako kati yeno ngeno ebibye byeruka olaba muntu kugagawala ababayamba tuwali ali bulungi kumbe akolera mu bbo bano abantu abawa ssente bwakuwa ssente odda buzimabega kati aba akolera mu mukisa gwo kyekimu n'okuloota ng'olaba omuntu akuwa ssente omuntu akuwa ssente waliwo akusaba ssente wabawo omuntu atambulira mu mukisa gwo nga mwafunira mwakolera kati ng'embeera gy'olimu nga yagikola ki nga yawaanisiganya waliwo okuwaanisiganya omukisa Batu betaaga kukangavulira ddala ate bakwata obwana obutaddiyambulira n'abakwata abalamu omwana ava mu buto ng'alina ekisiraani agenda okukula nga y'omwana yebaka n'abasajja ne bafa buli musajja gwe yebaka naye asiraana ate buli wasiraana ng'omukisa gw'oyo buli musajja gwe yebaka naye gudde eri oli nannyini kumweyambuliramu kwegamba ng'omuzimu gw'omwana gukolererani ambuusizza ate amagezi gazze anti nze ndi muntu wa myoyo obubwanga bukusanyukidde anti ndi mwana wa ddungu naye mugende munveeko tebukuwuliriza buganye ndi mwana wa ddungu anti kati balaba jjajja atudde si gwaliwo jjajja yaliwo ate kati wemba ntandise okwogera ebintu by'omunda bwe bityo kitegeeza bya mwoyo essanyu nyina ekintu kyengezaako okubalaga gwe tolaba muntu kujja n'akola ekintu waliwo omuntu agamba yeebaka n'omulambo nga yajja kugenda yewakenga ku mulambo afune obugagga just for sacrifice okitegeera ekintu ekyo kati tebakyatta abantu nti batema abantu emito bakyusa kuba gavumenti yali etandise obayiga ne bakola ki kati batta mwoyo omubiri ne gusigala nga gukola ki bagutta batya gwe bakwata ne batwala mu buddu lyeriyo eddagala omusajja lyakwebakamu n'akuyingizaamu kati waali kuyingizaamu omuzimu gwo gwe gupiikinga kuba bibaako ebigambo by'okulaamiriza spiritually kati wegupiikinga gutandika kukola bupakasi kati ebyandibadde bireeta nga bireeta wuwo bitwalawa kubanga timing baba bagikola ki bagisa kwe kubayita nti okuwaanisiganya omukisa oli yawaanisiganya omuki bakuwongayo oli akuwongayo for return nga wengamba nti kwata ssente zino mpa omuzindaalo ogwo okitegeera ekintu ekyo wekiri kati byebigenda naye basajjamu ffe twabamanya era ffe nze temukyanneeyambuliramu kyobudolaba muntya omunjijja ne muntunulamu ne mugawo ono ne mudduka misinde temudda ne kasota nso beekwanira
sikwana abo mbamba laba ero jankumanya ningamba ono mbwa temuli kantu kino okugendererwa gwakyo kijja kizunga ate fe abakazi bwetu tibatwetanira nnyo batya tubaako emikisa abakazi batya anti tubaako empewo kati ezo empewo ze tulina ziba nkozi nnyo nga nkizi ntabazi nnyo kati bamanya nti we neeyambuliramu n'empewo ze ne zinkolera obuddu ngenda gaggawala nfiirewo era n'abafamire babikolera ddala nosanga omwana taata we amwebaseeko nosanga ng'omwana senga we yeebase n'omwana we like ebintu bwe bityo bitambulira nnyo mu generation bwe zityo mu bwana abo abato okitegeera kuba zenzo ensonga issues ntera nnyo zisanga ate nzijjanjaba nnyo mbijjanjaba nnyo abaana be bawonze ne bawonga manyo bajjanjaba ne bawona ne bavaayo ne batereera ne badda mu normal life ng'abantu balina obbeera Sweetness wanjisewo Sweetness kituufu kati naye kati nze sikyanoonya leka mbeererewo nga wenninda jjajja ddungu anjigire omanyi lwaki neekubye ntunuddemu nga mujja kujja nga munsaba ssente nakoowa abasajja abansabiriza ssente togenda kufa buwuulu ggwe kaakati ekyokufa obuwuulu nyinayo wange nze nkugambye gwe neegwaniza anti wamugambye nti omwaganye tannakuddamu nanja kunziramu at least munnaye naagenda ku lusozi n'omuloga bulozi lwaki ogenda mu kyaki n'omusabira ate mu kyaki nagendayo ninsaba ne bigaana ate kati ndi musamize wali mu bwangu olabi sigatta mandwa na mugugu sigatta mandwa na mugugu nze nasalawo kuweereza jjajja kati jjajja ajja kumuyiga ajja kumundeetera ononyereza ebbanga ayinza okuba jjajja yakwerabiddemu agomanya otya nti oba lwakuba nti nno sijja kunnyonnyola nnyo wematira nawe olondalonda musi buli omu sirya bonkwanti nakuleka oguluba na kasipaati nakugamba kiruli nga tuli wali ojjukira ekintu kye nagamba nti kasipaati muyaye simusobola sisobola oli muyaye naawe ate kati owulira ngoba basajja abo kati ate nga nzunga ne kasipaati kasipaati siyinza kuzunga naye naawe oyo just kyali wange ekyali wange like bwe bityo naye nga talya ku kibogona ekibogona kyo sikimuwangako zibula abantu senga kakati bannaye abantu baffe gasibire ngo bakubira omulanga mbakubira omulanga wenjogedde obubi okiyisiza obubi munansonyiwa naye tetujja kwogera bye mwagala byokka tetuli ku mbaga tunayogera birungi abasajja mwe abakasi babala manyi mujja kunyiigera munyiize nnyo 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 mulekerawo okulya obwana obuto bweyambulira mutugjeeko ebisiraani byammwe mukiwulidde mweyambulire mu baana bammwe be muzaala muve ku baana ba bannammwe naye nga nsigadde nze Sweet Nazifa nalulungi w'oku TikTok small cylinder kyonna kyonna kyekiri kye mwagala muteekewo buli omu kyayagala naye nzaawe wennyimiridde mweraba gwe kirumya agume kubanga nange seyo nalungi wa sekta mweraba kasita kirungi ebbere lyo mulirabye